Ate, Natasha tiyali mulwadde. Ku ngambo ze tuwulira. Tiyali mulwadde. Abantu bafanga ebikutuko bulijjo. Bali mu nnimiro. Kaka mbuliri n'azukuka nga afudde. Bali mu nnimiro. Oba yafuna heart attack. Mu nnimiro. Ekwatira buli wamu. Ne mu kinabiro zibakubirayo ne bagwa ne bafa. Oza bafiira mu binabiro bafaaki. Mbabazi n'alyoka amubika. Mbabazi alina kyamanyi. Bali baliwa bali bonna. Monika woteri weziryawo nyingi nja kuva ku woteri yamwe byombuuza buuza ebyo. Shidi jali. Kakati. Jali? Jali. Ogenda kukola otya kubanga mbadde njagala kumpola. Naye bannaali. Nkya saawa nnya ogenda kujjolo ne sente zo. Togambye nti byasatu? Nze ate omanyi nze sisalamu bwe baŋŋamba ekikwatako. Naye omwana oyo alabika yanzunzizaako mmwe ku kyalo kino. Ajja waneno yeefula nti munnange natandika okwogera ebitakwatagana. Kati akayadde ayagala byagenda kuzzaayo ageye. Naye kirala Monica, kaakati ku Mugisha ne bosi ani mutuufu? Kusaidiyo ani mutuufu? Neno yina olugambo. Asi lugambo? Monica gwe nina engeri gyenkulaba nga weemuulamuula ng'oli mu ofiisi ya bosi. Y'ono Pinki. Y'ono ayitamu wano? Nika Pinki. Kati ensujju bw'ogiteeka mu firiji efuuka yero yero. Kuliimu oba yero. Yero. Y'eno wano. Kati ne sukaali. N'akakebe. Nogwe. Gwe. Sikiwandu. Abakazi banyumirwa life. Buli lwakukyalira n'omugulya ice, nkoko, n'alya. Okimanyi kyetwali tulina okukola kunoonya ba kameramani batukuba kifaananyi nga tuli bununa ne tusindika mu kyalo. Tessa Studios, impacting generations. Switi obulungi bw'obusuzi mu mutima gwonza babutunze. Denezete kambulire ne mama wange kumamumasu agange twali somya ene wange e wange wewa somya kumamumasu agange twali somya. Amazo gange galamula ngwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda bali wanu oina genda buti mpola osegera mpola mpola buti naye gusibu notambula speed nga atanda bakati kakolemu kakolemu neera ngisha osegedde. Monica ngotula nno neno. Botyo. Nangano nina bingi ebyokugamba. Ne mugambe emboozi. Ekyuse okuva kunaatukunda gw'obadde ogenda okunyumya naye kati nze ka leediyo gw'oyisa nze ndi kazindaalo mpisaamu naatukunda abiwulire naye abantu bajuka kati nga yogera naawe nga kaani oyina emikwano. Kati olunga agamba mbuki kisimanyi. Nange bye neewuunya. Yangambye mukyala we simanyi abeerawo neyeyogeza yekka. N'agira bw'ati ayogera kuno ne kuli. Era nasirise bwenti ne nsirika. Ngamba Katonda wange. Naye omwana oyo Shakira njagazaaki? Shakira yatudde waneeno mu nju eyange n'akugamba ebigambo ebyo. Byennyini. Nze ate omanyi nze sisalamu bwe baŋŋamba ekikwatako.
Naye omwana oyo alabika yanzunzizaako mumwa ku kyalo kino. Ajja waneno yeefula nti munnange natandika okwogera ebitakwatagana. Kati akayadde ayagala byagenda kuzzaayo ageye. Era nabuuziza mutima kuba nasirise ne mutunuulira ne mbuuza mutima ne ŋŋamba naye mukyala wange empangaala naye. Simuwulirangako ng'ayogera yekka. Simusangangako ng'ayogera yekka. Kati naŋŋamba wamma n'okuŋŋamba nti oba oba oyina ne bw'oyogera nabo mu nju naye bwe yali akimanyi. Mbuki. Manange Shakira. Kati gw'olwo wamugambye mbuki? Ate mugambe ki? Nze emboozi gye nnina ku bantu ba kuno njiina ku bantu ba kuno w'omu nju gwe nange. Olaba muko wange bw'aba ayagala okugamba ebintu okuŋŋamba nze ng'ayagala okuŋŋamba ebintu era ayitawuwo. Ngenda mugoba wano. Munaye no natukunda. Nina kyenjala okugamba. Kikyati? Gundi yazze nandabako. Mbabazi. Yakomawo. Yakomawo. Nali nange mbadde sikimanyi nti yadda. Namwekangidde bwekanziga azze ku mulimu we nkolera. Naye ate gwe yazze nakulaba nze sinnamulaba. Ani yabadde n'ekirowoozo ekijja n'okulaba. Ni lwakuba tamanyi w'obeera ate nange saasobodde kumuleeta. Kansuubire. Naye omuntu tomukubira n'akulagirira. Ayinza oba talina namba. Kisoboka. Anyway, obadde ogamba ki? Naye nno Mbabazi yandiba ng'alina kyamanyi ku kufa kwa Natasha. Sikutegedde bulungi. Yandiba ng'alina kyamanyi ku kufa kwa Natasha. Mbabazi. Kuye yennyini nnyini. Linda ku ebbanga lyonna yonna yonna eryo n'aba ng'alina kyamanyi. Ng'alina kyamanyi. Nga tetumanyi. Kati saawa zinene oŋŋamba mbu alina kyamanyi wabijje kuye. Alinako bintu bye twayogeddemukko naye naye ng'alaga alinako ekintu ky'amanyi ate naye ng'akisirikidde. Mwayogedde ku ki? Nga tuli ku bya Natasha naye ng'alaga alinako ekintu ky'ayagala okuŋŋamba nga takiŋŋamba nga ampita wala kale. Naye nze ndowooza oba wandiyogeddeko naye n'owulira n'omukemekereza n'abako ky'agamba kufa kwa Natasha. Sinakitegeera naye mbadde saagala kumwewa nnyo nga tannannoonya. Kati ate gwe kyeka wanyiiga bunyiizi ku lwa bintu yagenda bweru oyo n'ataba nga takukoonako omanye abawala mwine ebintu byemunyiigiranyiigira ebitategeerekeka. Saanyiiga naye ate era sandyagadde kwefasa nnyo muntu atandiiko. Wabula bwe ndiba nfunye chance emulaba nja kwogerako naye tulabe ndaba engeri gye mubuuza kuba kakati bw'aba ng'alina kyamanyi ng'ate wayogedde naye ye ng'ate kyamanyi gwe tokimanyi gwe yayogedde naye kati gw'olowooza ki nti nze bwe nayogera naye ŋŋenda kukimanyi? Anzasooba nga yantidde nga alowooza aba njagenda mbyogera gwayinza obutakutya. Bw'otyo bw'oli bye bagamba ogenda obyogera. Si kubyogera nti mbyogere naye era nze benyumye nabo era obamanyi. Ne Monica obwedda nga tokwata ssimu yo? Badde busy. Aa Monica oyina okumanya ennaku yo ku Kampala. Oyina okumanya ennaku yo kankubuulire ojja kusanga ng'enjala etusi. Kati gwe okuva ku ssaawa mukaaga essimu erina kukubeera mu ngalo. Oli wakubira ng'okwata, oli wakubira ng'okwata. Ekikulu nzize. Mwinayo nvaaki? Byokka. Ebirala biwedde. Leero temwafumbye kyennyanja? Kyawedde. Ate enkoko? Naye yaweddeyo. Kambuuze, enkoko mpozi eba ya mmeka? Nga n'ekidi naawe beeramu. Kugambye ate yaweddeyo ate ombuuza bbeeyi ya nkoko, beeramu. Ebijanjaalo obadde obyogeddeko nti mbirina? Gyebiri. Gyebiri? Bya mmeka? Bya ssatu. Kati emmere mulina mmere ki?
Bantuke mchere kaunga ne muwogo. Monica lero temwafumbye nsujju. Ebane zine sawe zigenze nsujju obo yagalo jire. Tumye mere samu kaga samu samu nsujju ebe chali. Obwedda gwe tokwata simu. Mbadde busy. Eh. Ogambye byanjalo byameka? Byasatu. Byasatu. Njagala mchere kaunga ne rumonde. Ngambye eriyo muwogo teri rumonde. Teri rumonde. Muwogo simulya. Mchere kaunga etoka jeriri. Jeriri. Nebinyewa jebiri. Oyagala mvachi. Njagala bijanjalo. Ngenda kuletera bijanjalo. Na yebinyewa jebiri. Jebiri. Kutoko ntera koko ekinyebwa. Nwe kaba katono. Bane abala isi no kuagala ebirungi. Kati Monica. Boss wo jali ku mundi ku mulimu. Oba gwoli wowe. Ebibuzo ngo ina binchi. Ha anti business. Oli ku business ino. Nja kuva ko ngene ndiye. Ngene kule mukama wange. Ha nino okumanya. Monica hotel wezi yawo nyingi nja kuva ku hotel ya mwe byombuza buze byo. Shidi jali. Eh kakati. Ah jali. Jali. Ogenda kulo otya kubanga mbadde njagala kumpola. Mbadde njagala kumpola. Naye banna. Nkya sawa nya ogenda kujonona sente zo. Togamye nti byasatu. Kati sho bimizako kati omuntu kati awo nga mikwano gyange. Nagenda nabigamba abalala nebitambula. Si kirungi fana kintu kinene ku mutima. Okukyogera. Ngenda kwogera naye try naye. Mupimemu olape. Olabe nga tufuna we kintu lwakiri. Ekikwatagana ku Natasha nfaayi. Tube ku kitumanya kuba yakiina alina kyamanyi. Olwakuba kye nalaba. Nyinza noba mulowooza Natasha teyafa bibi nga yafa bibi. Omanyi waliwo engombe egamba nti omuntu teyeefiira. Abantu bonna eno oli n'omulabira ddala nga bannanga obulwadde bubadde bumuluma bwe bumuse. Abantu ne bagamba nedda. Bamuloze. Simanyanga gundi abadde amuwala naye amusse. Simanyanga kale ne bateekawo ebintu bingi. Kyova bagamba mbu omuntu teyeefiira. Kubanga ne waba afudde bintu biri fejja wabeerayo gundi yakoze kino n'amutta gundi kati byebiri awo byebiri mu kututawaanya sawa zino weefula mbu Natasha alina ekyamutta ebyo naye nambiwakanya ku lw'ensonga mbabazi ono ye yabika Natasha ate Natasha teyali mulwadde ku ŋŋambo ze tuwulira teyali mulwadde abantu bafanga ebikutuko bulijjo bali mu nnimiro mbuliri nazukuka nga afudde bali mu nnimiro oba yafuna heart attack mu nnimiro ekwatira buli wamu ne mukinabiro zibakubirayo ne bagwa ne bafa oza bafiira mbinabiro bafaaki mbabazi n'alyoka amubika mbabazi alina kyamanyi baliwa bali bonna kale bwe guba bwe gutyo nga olemeddeko yakanjogere naye nja kwogera naye tulabe naye badde saagala nnyo twe bakiyita batya twegiregire tweteketekemu eyo embeera ye eya teyafa bibi eyakola ki mpulira bagamba nti omusajja ayogera ennyo taba na ssente naye okituukiriza kuba obukya bwe nazze oyogera laba okomekeredde weewola Monica nze na sente zange ziriwa nze nkola investment vamo bana abantu ababeerabeera n'obusente awo bwolabaala bakonzi nze ngula mataka savings kati oba oziyina mpa ŋŋende nkuleetero siyina njagala ompole ŋŋenda kuwa sente nkya bano ebyokuwola leero tebiriimu nze nakoowa musigaza ssente z'omukazi n'agaana okunsasula naye Monica oyina lwe wali ompoze ne sikusasula omanja Monica kugala giwano nze nsinga okusasula zirwayo kati enkya ŋŋenda zikuwa enjala ennuma lwaki tojja n'oweegambira mukama wange yennyini nakuwa emmere tayinza kumpa mmere oyo ate mukambwe ennyo mukama wo oyo nze kankubuulire era bw'ofuna obudde mubuulirire ebyo byakambuwala agenda kugoba bakasitoma kyovaola baffe tuyita ggwe wano waliwo yali ayise bosi wo kati Monica ogenda kumpola sigenda kuwola naye Monica nga mugisha y'omuwola Monica buli lunaku mugisha omuwola emmere olumu omuwana ey'obwereere nze lwaki tompa ebyange ne mugisha obimanyi nnyo sibimanyi nnyo
Hey, kati bivye kwa bideke, umanyinchi obali ya mwezi. Mugishaji. Mugisha ina sente ze kuhuliko. Esawa. Kakati mugisha uyo mulaba mumanyi, munda, ne kunguru. Endia ne insula. Nechi dada Monica. Kakati kumugisha, ne bosi, ani mutufu. Kusaidiyo, ani mutufu. Neno ino lugambo. Asi lugambo. Monica gwe nine ngirije kulabanga wemo ulamu ulangu ulimu ofisi ya bosi. Ubera wemo ulamu ula. Chokate ni mwubida ni mugisha uwe mwura mwura. Ani mtufu kubombi. Yo customer care. Katinganze toji nko lele yo customer care. Monica dino walione wete demere ni wetolula munga mwetolula ngo uline mugisha. Choka mambela sibidaba. Anti siri mkwano gu. Kati ani mkwano gwe nyo. Ochimanyi. Abakazi batu nyumiru wako. Mbulambo edere. Omukazi na gama angulira ice. No mugulira ye na alia nanuna na no munyumize embozi nga ye wanyumirwa nga serebeza gwe neba tubaga ne bakola ka ice kan kalimu ebirungo bingi flavor bakola ka ice kan kalimu buli kirungo kaso ku kyusa obulamu ali omuulide mu kirungo ki jesizo uliramu ndoza bakwa tena anansi ne bagitabikamu kwa abane nentagauzi omuulya mwana nentagauzi omuulya muchi kati nze mpulira mulingo omulimu ensujju ne juni munda omulimu ensujju ne juni kati nebasa mu friji ne kanyogoga ne sukari n'amata bana bana abana be bukoto bineba bibabiramu bwaise wa pingi bwaise wa pingi munda juni liba ita bwa ndimani pingi yono pingi yona ita mwanu ni ka pingi kati ensujju bojiteka mu firiji mifuka yero yero kulimu oba yero yero yino wan atine sukari naka kebe nokwe gwe sichiwandu abakazi banyumirwa life buli lwako chalira nomugulya ice nkoko nali ochimaitu chitwe juno kola kunonya ba cameraman watu bachifana inga tuli bununa tusindika mu chalo niko bantu kubiende chifana ncha ice mana ka manager ka ine simu nungi Kaji nzoji kuwako, kanyivwe naku zino. Mba sende zako zako mwukumu. Mwazika biza. Mwazika wadi sende zako. Na mbiza sende ze. Mwama demeka. Kati katika kona soka ni mwa yeku minari na kuhuli. Kakati. Chine newo lasa tunakoni ingamua. Sinye mituwa anajari yaka. Nungamua. Na mbiza sende ze. Eda kati tamandia. Wade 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 wade. Mwukwa mkazo natukenda hatu ngele ice. Wa mtu wole tuja muwe ncha. Ma. Nsonyo shi domacha ice. Wosa. Tusibisoka tusibira kwa. Ni lita 5 ice goto jimarao. Nnyo chidomola. Tuchisobola. Wo chimalira wo na wo nyo goka ku nguru no fuka nga ice. Ah. Gwo byo limu sibitekira. Nze chidomola nchinywa. Kalo baya gesa. Teka bo sente bombo ye. Ah ah sizina. Mpozi zugenye tu wakanile wala bida mukazi. Kuchuma kuchuma kwa nini? Wakanilao. Echumo chimaramu. Gwe. Tugenye tu wakanile wakola shi. Echumo chimalamu. Simanyi. Echuma. Echidamba. Gwe nkusibira kuchuma nze nsibira kuchidomola. Tugenye tu wakanile wali tulage. Yana asobola. Ayinzo tu. Nyali nolo meri rwandi baba gatu banja sende nyinji ko bonyo. Oso nyo ayisinga wa mitwale ebiri. Kuyambako. Ngatu nyinywa fena fena rumu. Goma cho bokola. Fena che tutunda no ku garage. Che tutunda yo tugenye tutunda. Gwe gulyo mpiro chimanyi tugulude wonyo. Gwe kati gwina nyene gwe. Si gwe oli mukazi. Gutunde. Gwe twa tutunda. Sere tuzi jangugira ku chuma. Tugutunde tugende. Tugwe ku chuma. Njalo chepikire. Unune ngawe nuna. Ne ri batule yana. Ha. Kaluta yake kajide seo. Njawo jimpe nze ngandi side ze. Hakati katugenda ukeri ekikumira. Nkuweleze batule. Elizo elimo neba gena tuwa mumeka. Ah, oba meka 20. Njala aba tuwa mu batwe mu ebiri. Ebiri. Ebiri tuwa. Ebiri. Tudde ku chuma kulicha ice tuchinywe. Njala tugende. Eh? Njala tugende. Sweetie obulungi bw'obususi. Mumutima gwonza babutunze Muzudde gwe wange Onzi
ingi dene zete kambuli nene mama wange Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omutima wange gwalonda Kali wanu inamilia